Ekyamateeka essuula 21 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Omuntu bw'anaasangibwanga ng'attiddwa mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa okugirya ng'ali mu nsiko, so tekimanyibwa bw'ali amukubye, abakadde bo n'abalamuzi bo ne balyoka bafulumanga era banaageranga okutuuka ku bibuga ebimwetoolodde oyo eyattibwa. Awo olunaatuukanga ekibuga ekisinga okuba okumpi omuntu eyattibwa, abakadde b'ekibuga ekyo banaddiranga ente enduusi okugiggya mu nte, etekozesebwanga mirimu, etewalulanga ng'eri ku kikoligo. Era abakadde b'ekibuga ekyo banaaserengesanga enduusi mu kiwonvu omuli amazzi agakulukuta, ekitali kirime so ekitali kisige, ne bakutula ensingo y'ente enduusi eyo mu kiwonvu. Awo bakabona abaana ba Leevi banaasemberanga, kubanga abo Mukama Katonda wo be yeeroboza okuweerezanga n'okusabanga omukisa mu linnya lya Mukama, era ng'ekigambo kyabwe bwe kinaabanga, bwe zityo buli mpaka na buli kulumbagana bwe binaamalibwanga. Awo abakadde bonna ab'ekibuga ekyo abasinga okuba okumpi omuntu eyattibwa banaanaabiranga engalo ku nte enduusi ekutuddwako ensingo mu kiwonvu, era banaddangamu nga boogera nti, engalo zaffe si ze zaayiwa omusaayi guno, so n'amaaso gaffe tegaagulaba. Sonyiwa, Ayi Mukama, abantu bo Isirayiri, be wanunula, so toganya musaayi ogutaliiko musango okuba wakati mu bantu bo Isirayiri. Kale omusaayi gunaabasonyiyibwanga. Bw'otyo bw'onojjangawo omusaayi ogutaliiko musango wakati wo, bw'onookolanga ekiri mu maaso ga Mukama ekirungi. Bw'onootabaalanga okulwana n'abalabe bo, Mukama Katonda wo baanaagabula mu mikono gyo, n'obatwala nga mwandu, n'olaba mu mwandu omukazi omulungi, n'omwegomba, n'oyagala okumuwasa, n'olyoka omutwala ng'ewuwo mu nnyumba yo, naye anaamwanga omutwe gwe n'asala enjala ze, era anaayambulanga ebyambalo bye eby'obunyage bwe, n'abeera mu nnyumba yo n'amala omwezi omulamba ng'akaabira kitaawe ne nnyina, kale oluvannyuma n'olyoka oyingira gy'ali n'obabba naye nga mukazi wo. Awo olunaatuukanga bw'otoomusanyukirenga n'akatono, onoomulekanga okugenda gy'ayagala, naye tomutundangamu bintu n'akatono, tomukolanga ng'omuzaana kubanga wamutoowaza. Omusajja bw'abanga n'abakazi babiri, omu nga muganzi, omulala nga mukyawe, era nga bombi baamuzaalira abaana, omuganzi n'omukyawe, era omwana ow'obulenzi ow'olubereberye bw'abanga ow'omukyawe, awo olunaatuukanga ku lunaku lw'alisisa abaana b'ebyo by'alina, tafuulanga mwana wa muganzi okuba omubereberye, omwana ow'omukyawe ye mubereberye ng'akyali mulamu, naye anakkirizanga omubereberye omwana w'omukyawe ng'amuwa emigabo 2 ku ebyo byonna by'alina, kubanga oyo kwe kusooka kw'amaanyi ge, eby'omubereberye bibye. Omuntu bw'abanga ne mutabani we omukakanyavu omujeemu, atakkiriza kugondera ddoboozi lya kitaawe newankubadde eddoboozi lya nnyina, era newankubadde nga bamubonereza nga takkiriza kubawulira, kale kitaawe ne nnyina banaamukwatanga ne bamufulumya eri abakadde ab'omu kibuga kyabwe n'eri wankaaki w'ekifo kyabwe, ne bagamba abakadde ab'omu kibuga kyabwe nti, omwana waffe ono mukakanyavu mujeemu, takkiriza kugondera ddoboozi lyaffe, wampisa mbi era mutamiivu. Abasajja bonna ab'omu kibuga kyabwe ne bamukuba amayinja okumutta. Bw'otyo bw'onojjangawo obubi okuva wakati wo, kale Isirayiri yenna anaawuliranga anaatyanga. Era omuntu bw'abanga akoze ekibi ekisaanira okumussa, ne bamutta n'omuwanika ku muti, omulambo gwe tegusulanga ku muti, naye tolemanga kumuziika ku lunaku olwo, kubanga awanikiddwa ng'akolimiddwa Katonda, olemenga okugwagwawaza ensi yo Mukama Katonda wo gy'akuwa okuba obusika.